Musaza. Opeto. Musaza tukunama. Kale kale. Nzeba kiko. Kale sebo. Mbuzi buze kuliso. Owaye mbuze buze. Ha musaza. Eh? Tuni wano. Esebo. Mungu akwana baba. Jebale ko. Kale sebo navo zeba kiko. Kale sebo. Soko deke kabina yo wano bwe. Ate enkunga okunganya enku. Ate kati mulimu toziraba. Ebintu ayonooneka ku nsi eno. Owa. Obadde oneonye? Mbadde mpitawo nene nkulaba ate nga bulijjo sikyakola. Ngamba akaduuka kandi siribu eti. Tulina problem na seaba. Ssentebe. Ssentebe. Ssentebe sisukola ku nsi eno. Atukoze ekyati? Andi zitupalana. Ye problem ye kabali kusale. Opeto ssentebe akuwalane akwagaza ki? Naye ssentebe bayagala natu. Naye problem yose tulina oziraba. Simanyi musango ngeri ze bagende kuzibwa ku nsi eno. Era kati babeera kwekeka ku sibina. Kati sooka otuule onyumize. Ku sibina. Totule wano? Kale. Enkuuno mulaba. Njagala kuba Genda kwokya ttanuulu. Njagala kubatwala Kampala. Kakati gye tuugwe. Ati siri bwetu. Njagala bakuŋŋaanye baweze emmotoka. Kubanga siri bwetu. Naye entebe zo zino baaba. Tula mpola mpola. Kati ennaku ze bamaze nga tebakola. Obuntu omu asinga yenna avunze ku dduuka. Kyova tokyakola. Kati bw'amaze kuvunda ku dduuka, tulina kuyongera kapito. Kati nkono bw'omutwala n'omutunda eri ze bayita Nakasolo. Nakasero. Yes, Nakasolo market. Kati ne batwalawo enku oyo ne batunda ne bafuna ssente ne banyongera ku dduuka. Kubanga ebintu asinga tugenda kumusuula. Opeto. Sa. Onoonya ssente nga n'edduuka liggule likola. Kubanga bw'oliggala bakasitoma abamu bakola ki? Bazirukana. Badduka. Naye kati omuntu agenda kukola eti omusaza lwaki tonyogerako nayo? Chairman mutya. Naye naye ampa ekitiibwa. Katukoze tutya? Ani oyo? Andi waliziyogereko naye. Kati olinamu kasente. Kasente yasi, otunda si. Njogere ne chairman. Mukulu yebaleko. Sagoba ku kyalo. Oh, ssentebe. Ogamba otya? Okutuula otya n'omusajja ono? Alina obuzibu. Zirina problem si musaza enkulu. Nakugamba. Saagala kuddamu kulaba ku kyalo. Naye chairman, saalo ono z'ogobako gw'omuzaala. Kati obadde ogamba otya? Kati gwe zabeera zikamaata. Ekyalo kino? Tebasonga bwetu. Chairman tebasonga bwetu. Chairman tebasonga bwetu. Wasiri chairman osobola kusonga bwetu. Tosonga bwetu. Kati gwanjigiriza we basonga. Eyo kusonga apemule waffe. Totupemula. Kakati nakubidde dda abapoliisi. Ekyakubiri siri bwetu. Nakubidde dda abapoliisi. Okubira ya. Owulire? Bajja basengula edduuka liri. Nno bakutwalire. Ku bintu bibiri londako ekyo kimu. Ogenda ekitalya oba okugenda. Eri oyagala wa? Chairman. Opeto yakola ki? Ekisooka yayogera bubi nange. Ekyo kimu. Ekyokubiri bakabasajja bayagala. Abantu abandi badde abantu be ku kyalo. Abazinzeeko abamazeewo. Ekyokusatu talina mpisa. Ekyokuna ayagala atya omukadde wa wali Zedekiya. Sokoneke. Esisooka Zedekiya mwana. Naye osigamba emu ku emu. Esisooka akola ekibuuzo oyagala otya Zedekiya? Tuzagala Zedekiya yiyo. Zedekiya yiyo. Zedekiya jjajjaffe omukulu akuuma ekya wuuyo. Namba yaze n'aloopa. Zedekiya yennyini. Zedekiya yamukwata yamwagala. Bayagalana. Zedekiya tagenda waaba. Chairman nzize okuwaabira Opeto yakwanye netwagala. Siri bweti. Njagala kumanyira kituufu. Chairman nnyonnyola ekituufu. Zedekiya omwagaza ki? Gw'ogizaala yiyo. Sokoneke bakabasajja zogamba nayagalako bakabasajjayo eyiyo. Mpola mpola chairman ajja kukugoba ku kyalo. Ngagoba ku ssalo yaani? Siri bweti Ono chairman gw'olaba n'obuyinza yawamba buwambi. Musinaamu, musinaamu. Njagala tubeere bweti. Gwe, ono chairman muzibu. Obusungu butandise okunninnya. Oyagala empademu omuguzigulewo. Siri bweti musinaamu. Njagala chairman ku butongole nga musinaamu weeri. Chairman asituka azigambe nti empanama tuzitongoza ku nsi eno. Empalana tuzitongoza ku nsi eno. Chairman. Eyo Samaria eno banyuma. Dina ko omanyi bamuzaala. Bamuzaala koboko. Ate sirina si. Koboko ate gwayingirayo otya? Ate siri bweti yongena onangirire nti empanama yaffe baziguddewo. Empalana tuziguddewo. Buli emu erage mune seyina. Chairman, nze musajja omukulu aweebwa ekitiibwa ku kyalo. Bakisukube ngumi. Mu maaso gange. Ate engumi osobola ozikuba. Chairman oyo akunswaza. Chairman, tokkiriza bino by'okola. Ate ekigunyo ono muganda wo bakugoba. Musaza enkulu, omusaza enkulu eno oziraba. Nze nziyagala. No problem. Naye zinangirire. Bw'otalikola kye nagamba, bw'otalikola kye nagamba, sikumanyi. Ani siri bw'etyo? Musaza enkulu. Kiki? Bulijjo zinira ku nsiko. Bulijjo zinira ku nsiko. Leero njagala kuzirayo ku dduuka wange kubanga awo tulwane ku ntongole. Batulina kuvaamu naffe ng'abatuuze. Nziza ku sayidi y'opeto ng'omutaka. Era ngenzi. Kaakati nno eyakwalula esiridde.